Eno video ngikoledde abaana mwenna abaakasamizibwa oba abaakasamira, abakyasamira n'abasuubira okusamira oba okusamizibwa mu maaso awo. Ensonga esookera ddala, tokolanga ku mulwadde yenna oba okukola omukolo gwonna oba ensonga yonna ey'ennono ng'oli mu lugoye olwawula omubiri gwo. Ojja kukola nga by'okola bya bitundu. Ezo ensonga muzirekere bakitammwe ne bannyammwe basipiiriya mu by'ennono abaludde abasamiridde ebbanga. Ensonga endala, tolumbanga ebyokola byonna oba olutalo lwonna olulimu emyoyo emibi nga tewategeeza ku jjajjaawo at least ennaku ssatu ng'emabega. Mu bufunze, tolumbanga olutalo lwonna lwonna ebw'omyoyo nga toli ne jjajjaawo. Ebintu ebyo mubirekere abakulu abaludde mu nsonga ezo. Oba tonneetengerera, buli nsonga gyebuuza ku jjajjaawo gikole ne jjajjaawo. Ensonga endala gye ŋŋenda okubakuutira, toyingizanga jjajjaawo mu ntalo z'abanyammere. Ojja kayanamu n'omuntu oyagala okuyingizaamu bajjajjaabo. Tolowooza nti buli muntu munafu nga bw'omulaba mu mubiri. Abantu abasinga bambala bulungi, ne beeyisa bulungi, naye ng'amaanyi kwe batudde togamanyi. Bwe ekyokumanya ku kyalo kyo kyonna nga bwe wasamidde wazimbyewo n'essabo tekikufuula wa kitalo. Bajja kuzingirako bajjajjaabo, bajja bakusibira, ojja banoonya, ojja kuddamu okusamira emirundi bisatu. Ekirala, omusamize wenna olina kuba kabonero ka mpisa, kabonero ka bwetoowaze, kabonero ka bukkakkamu. Oli nsulo y'amagezi, yemwe kitangaala kye tulina ekipya mu abaana abafuluma abavuddeyo ne mwetuukiriza. N'olwekyo tetwagala kulaba nnyo mu mivuyo, tetwagala kulaba nnyo mu sikando z'abaka abasajja, tetwagala kulaba nnyo mu sikando z'abaana wa ssomero, tetwagala kulaba mu sikando za kuvuma bantu ku kyalo gw'otamiira olw'okuba ogamba oliko omulangira bamweyana. Mulekere okukolesa lubaale mu ntalo zammwe ez'ekito. Bino mubikwate mutambulenga nabyo. Bw'oba owulira nga tonneetengerera kimala nga wadde wasamizibwa, sooka otambule n'oyo omutende eyakuteekateeka, Omuzungu kyayita apprentice. Ate ekirala, bw'omala okusamizibwa, bw'omala okusamira, tekitegeeza nti olwo olina okumanya okwenkomeredde. Jjajjaawo asinziira nnyo ku ky'omanyi kw'asinziira okwongera n'okulwana naawe entalo. Kitegeeza, oba okyalina okukuŋŋaanya okumanya mu magezi aga bulijjo nga gano gemba wa, okyalina okukuŋŋaanya okumanya mu madagala n'enkola yaago emizizo. Olina okuba omuntu ow'empisa omukakkamu abuulirira, ayamba abantu nga bazze ku mbuga, si nti buli ajja nti azze kuloga olw'okubeera waliiga n'omuwa. Kubanga gw'oyagala aloge ebbaawe leero, naawe muwala w'enkya ajja funa omusajja. N'olwekyo twegendereze engeri gye tukwatamu abantu nga bazze mu bifo byaffe. Waliwo abantu abajja ng'olina sooka mmubuulirira, ng'olina sooka mmusomesa n'amuyigiriza, si kubuuka bubuusi n'ogyeddagala n'omuwa. Now at one point repercussion ziri kuddira. Oba mbayambyeko batoobanga abajja.